Hello guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abatali basiraamu, Mukama yeebazibwe. Leero ekintu kyengenda okwogerako, engeri gy'osobola okubeerawo ng'oli single, engeri gy'osobola okubeerawo ng'oli single nga toli desperate kubeera nti ofuna omuntu, kuba kyenzikiriza nti Mukama Katonda ffenna yatutegekera abantu baffe abatuufu. Naye ogenda kubeera otya mu eyo embeera ey'okubeera nti olinza akusange, kuba togenda musanga? Be balina otunoonya, oba kitegeera, be balina okujja gye tuli. So kati ogenda beerawo otya? Number one, tereeza enkolaganayo ne Mukama Katondawo. Kyamakulu nnyo okubeera nti olina enkolagana ennungi ne Mukama Katondawo. Tereeza enkolaganayo ne Mukama Katondawo mu ddiini yonna gy'olimu. Ate nzikiriza nnyo nti w'otereeza enkolaganayo ne Mukama Katonda, teweetaaga muntu kusabira, kuba ffenna tuwuliriza, oba kitegeera. Ekyokubiri, weeyagale, weeyagale. Naye ogenda kweyagala otya, kuba teriyo omuntu agenda kwagala kusinga ggwe? Ekyo bakulimba. Gwe kennyini olina okweyagala. Manya ebikunyiiza. Omanyi nti osobola okubeerawo nga tomanyi biki byoyagala, nga tomanyi biki bikunyiiza, nga tomanyi biki bikusanyusa? Kwegamba nga nawe oli confused of yourself. So how do you expect someone to know you when you don't know yourself? So twala eyo time, oba funayo akadde, newoba ofunyeyo essaawa egi, neweetaba na ssaawa, n'ofunayo eddakiika n'ogamba, "Kati kaneewe nejjeko essimu, nkole ki?" Mbeere nga oli ggwe, you have a conversation with yourself. Kiyinza okulabika nga ekyobulabe, era omuntu wakusanga agamba, "Ono nno kyayaka zolo," naye si zolo. Kiyamba, kuba ogenda kwezuula biki byoyagala, ogenda kwezuula biki byosobola okubeera nti oenduringa, ogenda kwezuula bingi nnyo byogenda okubeera nti wezuula gwe nga ggwe, oba kitegeera. So take your time, weemanye, weemanye from the start to the end. Weemanye, wezuule kikyoyagala, musajja kika kigwoyagala, biki byoyagala mu bulamu, purpose yo eri ki mu bulamu. Then ekyo wekiggwa, fixing a relationship yo n'abantu abakwetoolodde, your family, your friends, bonna, nga ne woba osisinkanya stranger tojja kugamba, that girl shows off every time," oba okitegeera. Beera muntu mukakamu. Kwegamba ensi egenda kukwanguyira, buli kimu kigenda kukwanguyira. N'omusajja agala alijjira, ajja kuba yeegomba engeri gye weepresentingamu, yeegomba buli kimu, kuba weemanyi, weemanyi buli kimu, omanyi ebikunyiiza, otutta akadde weesonyi, omanyi embeera zo, buli kimu. So use that time ng'oli bw'omu, oli single, okubeera nti weemanya, okubeera nti ozuula ebintu ku ggwe. Bingi nnyo bye tutamanyi. Nze bingi nnyo bye neezuddeko, bingi nnyo, era mbeera na surprised sometime nga, "Wow, nekino nakyo nali nsobola okikola," oba kitegeera. So take your time. Mbaagala nnyo, mweraba.